Zero. Where's your mama? Ah! D. You know why? Many of you have said no J. D. D. Katugenye mububala. Mubala kawaita Z. Mwepita zero. Meyete simani. Jovana sobra kuwa inesonyi. Inesonyi. Ati abantu. Ze kugambi enaga manjini okutunula maso chimukaru ubiliza. Siyara mwegenye lezo yareka mnya yomwange tati abantu. Ankuwa tabu watu nengawa yomwange. Otimanyiti, buli wetu itensiyo netu mani. Baka mbawe ya wawa zero, muka zero, kwanza wanji. Kakati chetugenda ukula. Hey. Tuna haba tugenda kuteti chetuna haba tugenzeko. Janguna uwo, alaventi haba tutibaba na ansonyi. Na yere kankubuli leko. Sierra, nino lulezi. Nina chuma cha gari. Chakanga benz. Chamdash. Ama tala. Kale kusema official yonajyo sinzira kubanga ato tulaba subscribing akumukutu guno okusokupanga tofuna videos zifanagana ko bweziti yonajyo musinzira kubanga ate mutwa mbitu byegwange byenjaulo mbeba zo kubanga ate ku mukuto mubeerako kale tripad by banafa access and security system sola batunza sola batunzi basola ezabuli chikaba kutegeza anti genda yo banonye ko kunamba ya yesimu osofuna buli chikacha sola choyagala baina na matara baina kamera azoteka kuchikomera acho zoteka mu business zo atinobelango sozi montalingira ku simu yokale gwe yetaaga services zifanagana ko bwezi kyo banafa ba Axola and security system banonye ko atebo vawo banafa ba Arabic salad hesivyo cement as patiles naba kutegeza anti banonye ko baga kupanga ospatiles zinwerere dala ate osoro kupanga ate we wonya okufirwa nonya kwa nafe aba Arabic style adhesive kale tuba tuyingiddewo ne show za fizino ze tugina maswala nga tetukola okusinga tu interviewing abantu abenjawulo okwongera okubanga tetungira okupamanya ebibakwatako n'ebintu byoyinza okubanga atolowoozaako leero nukunaku kuseti ngenda kwogerako negumuyita muva bulaaya mu seri ya best friend eyakaggwa abaddeko mu series ezenjawulo eza Aromatic Entertainment. Nenga tunafuna bulungi kaseera na mukisa kumufuna kukola kona interviews naye tubeza katundu na kulaitu mulina tugenda kupanga tuongera okumanya muvabulaya yani amanyage bichi byakola misaya byeddembe bichi ngeri gyatambuza mu bulamu bwe tomanya emboze zentero okuleta nzibaka abantu bezi inspiring zibaka abantu bibajukiza zibagumya nebitu bifanagana ko bitu so kanswenti nene emboze ojja kuba akambubiri bwo peakinga mutomanya at the end of the day kiyinza okubaako ekikujja nekibako ekikuteeka kale nkwaniriza ku sho olunaku olwaleero nange nsanyusa okusanga Simon Official ogamba otya sina tabu ogamba otya eyo fananye bulungi olwaleero simanyi babulijjo bwobeera kuba sitira kusanga bwe nti bwe mbeera bulwadde bwange bulwadde bwo bulwala alhamdulillah kiza amina bigenda bitya eyo gy'okolera biri fair si birungi nnyo ekonome ya bana abantu bakabye ekonome naye sinabalabako n'obudomola munnaye baba nabo ogenda okugendera buli butu erimu akadomola ne hali amala zoteka mu budomola buberamu tebuswa kubulamu tenyuma ngate nyuma kuba mu kadomo tenyuma naye bwete ekonome bwetuvuga olumutu kazi nyuma nnyo kubuno bwofu obumpi naye mutuka buliza kuba kulaba bannange abatulabe eyo mbalamusizza nnyo era ne mbatumirako mwebale kutwagala ffe nga Aromatic Entertainment era mwebale kutuwagira mwe mutufudde kye tuli amannya amannya agange nze Kalule Faizat Faima Buye Kalule Faizat Faima Buye yesebu agakulika kuliko sanne muzibidi yesebu
yatata yeriwa kalule kalule obawe dirange esebo nge bibanza nsa sukula mama kale mtabani buye niki nemu dia mwana wange mwana wo yo no mama kutsoso kula banga ile nyali ya mwana wo naliko kale ndiko sorenso nganti obanna mwagala nnyo kwegamba buli kintu kyange kyennakolanga nga kya sente nga nkimuteekamu kati nineekanga nga ate lirina okuntambulirako kasita namala okuwandiisa ebiwandiiko ebisinga bakamwana ono abasobola bana ategeera ekyama ekyo asobola okubasonsola obulungi mukamwana ojja kumulabanga kwezira kwetawula kumbe yeetawula lwakuba omutani yali mubiwandiiko atomanya ebintu bikyuka esebo bigenda bitya omuntu oyagala okulaba manyi bwe tuba tukola interviews zino omuntu abeera awo n'agamba mukyalo ninange yamulabako kuya kwe omuntu kati abadde mu mbeera yeya oba namulabako oba nali musanzeewa okulirawo abakuzaalirawo ova mu famiry yaawo ni nze banzaala luwero ew'obulenzi esebo nzaalibwa omugenzi Haji Muhammad Kalule lukalidde nomukyala Hajjat Mariam Salmin Kalule esebo awo w'obulenzi okoma mu tawuni obudda munda eyo ndi mu tawuni mwennyini wano mu tawuni esebo ddangulu obudda mansaidi ya paaka awo wennyini wali akatale ka Movit awo wetuli so olonga mukulidde mu famiry kikaaki extended family nuclear family yali famiry kikaaki extended family tubadde bangi tuli bangi actually nti muzeyi wange yazala abaana bangi akuzizza abaana bangi ababe ababaganda be bajje ku kkubo kati tuli bangi mwali bangi ya famiry zibeereza abaana abangi zirina ebirungi byazo naddalanga ku mirimu singa obanga gwesigwayo z'ebintu ebintu ebinenge gye bikalubamu nezina bini challenges n'ebirungi biki ebirungi byojjukira ebyali mu kubanga famiry bakamuliwo abaana bangi nga tuliwo abaana bangi kale ekyemirimu sandigambye nti emirimu twagiwonanga kuba maama wange yatulugunyanga nnyo omwana omulalu nga bali bonna batuula gwe weddalu n'okola emirimu yagigabanga kusinziira ku ddaluli ku ddaluulyo so sigamba nti muliwo bangi mmwe mugabane nga akeera ku makya nagamba Fayima gwoyoza ebintu gw'ofumba nga buli kimu kikyo ate naddala oluusi obanga olimu omuze bakuyitanga kwenjeera ng'akupiika emirimu mingi so tetwalinawo nti okuba twali bangi emirimu gyetoolangako katigambuze ku bungi bw'abantu nga bwe mwali taata omukyala yaliwo omu oba mwali bangi mu maka gamu taata wange musajja musiraamu ate era nga muganda ya omusajja agasa musiraamu abugaseeko obuganda sabule emboozi so abeera n'abakyala bangi naye ffenna tetwabeeranga wamu buli mukyala yalina amakaage neeranga mu maka ag'enjawulo era mulinamu extended family wakati w'okubanga maka mangi bwe kiri nga mubeeramu abaana ababamaama abalala oluusi n'abakkojja kwe gatwakuŋŋaananga bangi wadde nga mwali temubeeramu bamaama naye ng'amanyi okujja eyo abeeri ne bajja wano abeeri ne bajjawo ne bajja n'abaabaganda be n'abaleeta kwegamba abaana ab'enjawulo ne beyajja ku street olwo bamaama ne babayisa batya nga mugenzi era namwe ne mubayisa mutya nga bazze wammwe kati nze kanjogere ku maama wange maama wange ffenna yatuyisanga kimu nti teyayina mukwano gw'abaana nti abibiita ono ono tamubiibiita ati yakiyina kwegamba ffenna twali kimu yali omukyala gwe nandigambye kati ow'amagye taliiko ebyo nti gwe tojjagira kino oba gwe oli mwana wange bw'olwebweru sawa bbiri ye geeti ye yaggalwanga bbiri kasita ogisanga nga nzigala oba yakuzaala oba si yakuzaala osulayo bwe kiba nti emmere yasazeewo mwenna temujja kulya mwenna temulya mu ggwanga munani oyinza ensonga ki eyinza okugaana omuntu okulya munnaye edda zaalingawo tewanaabye mu budde nga muzannya ne muyitako olwo tojja kulya ojja kwebakirawo enjala olulala enkeera ojja kwanguwa bwe kiri bingi n'oba tewayozezza kwegamba ebintu bwebityo bwatyo bwe yatugunjulanga olwo tayimu tayimu asinga kufuna yaani ya taata ya maama oba kutaata taata yawangayo buli kwa maama ye yabangawo
Tata, ne tata yawanga yobudde mama yabeeranga tata waffe yali muntu ayagala abaana ennyo nti mu mazima tata yatuwanga omukwano okusinga ku mama eranga obali omwali nti mwagala bagazi kubanga yali wambiri mbiri era ye yali wambiri mbiri kwegana omukwano guno ng'omwana teyagutuwa tugufunye mbukulu ge mazima ate nga ye tata yagutuwa kuva mbuto ebirowoozesa omwana omuto luli gwe nti tata yasinganga okuwa omukwano bulabulabu bwe yajjanga nabo nga batabaddeewo ng'akugulira buno ne waaba alidde ng'akulekera ekintu ku ssowaani ate mama waaba aliya n'omutunulira kuba kwegaba bingi muzeeyi tata yalina enjawulo era ng'omulaba abaagala ne wasanga nga babakuba ng'ayomba nnyo n'abajja okwega nga tayagala mukubira mwana we yali ng'era omulaba nti tata njagala ne ssente bw'omusaba akuwaayo nti njagala kugula kwa nayomba munti gosabiriza biki naye ngaakuwadde naye ate mama si bwe yali ye nga takuwa ewakawe mwali kyekyali kiziranga n'okutta kittanga era bw'okikola towona okuvaamu ekivumo naakulira busibulizi ng'oba ogamba muno gwe kino togiyingira bw'oba oyagala obulamu kwegamba kyekyamanya essaawa eyo sijjaga bakubala wa bayina emize gy'obubbi egyo gyali nga walanyera nga tugyewala naye kati naye akuwulira buwulizi nti ovumye olwo kabaka weddemu kale awo oli kusema official tugenda masomero nga tugoberera emboozi eno tomanya twagala kugenda nga tubridging ebintu ebimu tomanya biyinza okubanga ebiri eno byebiri ebyo ebyali ewammwe byoba nawe byolimu essaawa zino olw'eddiini eddiini okukubanga twakuzibwa n'eddiini awaka yali yamaanyi nnyo obanga eddiini weeri nga alla mumumanyi eddiini ewaka yamaanyi nnyo okumanya yamaanyi haji yayina omuzikiti gwe ne maama yina omuzikiti gwe ewaka kwegamba nga bwe nkugambye nti musajja musiraamu nga amaka ge ng'ateekayo emizikiti naye kati ewa maama waali tewali muzikiti ye mwennyini n'agweteerawo maama nti awaka tulina eddiini nze nga nze yambulamukko naye nga baganda bange bonna buli eddiini lingi bwe kiri so wakati nga toresponinze ku ddiini bibonerezo ki bye baasinganga obbawa ebibonerezo nga ozizza omusango ebyowe bityo ebibonerezo muzeeyi wange omusajja yatuyiranga mazzi ku makya okwo yali mbirigo nnyo ng'akuzukusa eyo ey'okumakya 12 owulirira ku mazzi mbuliri n'omanya eswala etuuse era okusaala kati wano emisana twabangamu n'akalembereza nti eddiini y'omuzeeyi ye yali ng'omukambwe omusajja maama yabagamba nga musaale naye ngaeyoyote si mukambwe ate nga taata kale lwadde baali nga bakambwe naye kubali bo abaganda bange abalala bo balina okwagala kw'eddiini era nze yafunanga obuzibu mu bonna kugamba nga era omuntu waliwo ebigaana ng'owulira kiganye ne zikuluma n'obbirira emmere kwegamba nga ne alla naye waaba akugeredde kwegambe eddiini neeba ntono naye nga waka bonna bagirina so otandise ddi okusoma osomedde wa wanawanawa nze okutandikira ddala okusoma natandikira ku Muzimu Girls Primary School yalingawo ewali Namayuba ate Luweero ovuddeyo otya Luweero twagendayo bugefetuffe ebyaffe ebiwanvu kuba ne Luweero twagendayo bugenzi kwegamba tuzze tuva mu bitundu ebyenjawulo originally twava Mbarara Nyamitanga ne tujja kwegamba tuzze Buzinga tutambula ali basuubuzi kwekamba tebalundirayo nde twandiganye mwalunda bwe tutyo bwe twajja kati bwe yajja ne tubeera awo e Kampala twabeeranga ku Nabugabo nga nsomera ku Muzimu Girls ebiseera ebyo muzeeyi wange yali nnyo mubyobufuzi kati yesimbawo yalinga alert for ebyamaanyi kitegeeza nti ekyasinga ngu batambuze bamutwala mu district yenu nemugenda mu district yenu bwe kiri singa mufuna sente waali si mulimu sente obwedda bwe ndowooza kaakati awo we twali ate ne tuvaawo ne tudda eyo ew'obulenzi nenzira ku w'obulenzi parent school sokoleke muve w'obulenzi ne mudda ku Namayiba twasookerawo awo ku Nabugabo we twabeeranga kati mukugira najja n'abeera nga afuuse agent wa sportsman
mu district eyo yonna kati nabange eri ataddeyo amakanda sigala n'ateekayo amakanda naffe ne tuddeeyo naye nga still RDC kati mukuddeyo nga balina okutukyusa amasomero kwe kujoininga Woolens Parent School. Sikigeza nti officially yamala nasawu n'agamba nti kanzimba amaka ew'obulenzi awe mutuukira. Ekitegeeza okumufula agent ew'obulenzi kyekimuleetera okuzuulayo era yali yazuulayo ayinza n'okubeera yalina engeri gye yakolamu n'abeera agent weyo olwedde waaliyo naye era nga ffe tubeera eno kakati awe ne ngenda ku Woolens Parent ne nsomerayo primary yange ne ngimalako ne njoyininga secondary. Woolens Parent be bambala kapina form ka red ne nzira HBB SS Butambala esebo gye nagenda mu somero li Konko lya basiraamu Konko ekiri ate tuyagala ddiini asaagala ddiini kale era nayo nafunirayo bizibu bingi nino yaliyita kwanze nakirabye dda wali mwina okwambala obulungi mwina okwebeeringa mwina okusaala mu budde eyo ne suspenda zifunanga era nino omusomesa wange ali awo sokati ayogerera mikolo Isa Musoke, Mr. Isa Musoke. Oyo mwami yakuba emigo. Swala, dalu, kwegango omwana avubuka nayine dalu nange yesitegeera ng'ate saagala kusaala ne bankubako neyitako by the way ne faith nga saagala kusaala ne bayita muzadde wange ne gujja bagira ne mala era kale ne bansonyiwa naye era nebigaana kwegamba nga eddiini nnwana nayo nalwana nayo nnyo. Oba daluli yali lini paka tukusala kusufuna wudhu sala give up yena kola leka daluli yali lini daluli yali lini ne nange ntulawo ne ngamba ne dali swale nemera kuchi nange sikimaye ne bwenjira ne nsaba alansa asire decision che basinza ku decision basa achiye chivira ko kujye wo bulenzo kutwala ekibibye wale ewe wate kata era dini ate ne kirala edalu noza naye agala nkasukeko ewantu je banantereza nantwale eyo ne marirayo olevo daluki wasinganga okukola nali nvuma nali nnwana nengo oli opposite nnyo abanda ano babayo kubanga ewakati bakkiriza wavuma kati gwe bigambo olungu wabijjanga mbali savuma bino ebyokuvuma ebinene naye nga nyomba nze gwolabanga kwegamba nga sigenda wali katono ne nali mutono ne mala nengejja munene kanga bwento bwendi era abansanga eno mu bukulu beewuunya buli muntu anneewuunya kye nnafuuka kati mbeera eyo ne ntulirayo olevo ne njoyininga HSC nagenda lugazi mixed kyekikujja ekibi byawo kubanga ne olevo bagiina bagiina naye kwega nawulira nga neetamiddwa nga banneesibyeko nnyo ne ngaba muzeeyi nsiddayo eyo kati naŋŋamba genda e lugazi mixed kati nze ate kye saabala nti yali apima headmaster waliyo mugagga yali yava Gombe nga yadda e lugazi nga yakola essomero lye nga mukambwe mu ddiini kati nze saamanya golozo okyusizaamu kyusiza kumba ate antutte ewasingako obubi mu ddiini nga eri bakuba nembeera eyo ne mbonaabonera eyo swala nenfuukira eswala nga yabuwaze nze era ebiseera ebisinga ekizibu kyange kyalinga swala nembeerayo kati eddalu lyansukirirako saamalirayo HSC bakugoba tebangoba kwegamba naye nze mwennyini nawulira nga bintabi ne ngaba muzeeyi siddayo neetamwa muzeeyi nakkiriza okukyusa mu candidate class yali talina kyakkola kubanga nange namulaga ne mugamba oba yagala mpite eyo kanveeyo nga ndaba n'ebyensoma sikyabikwata ne njoyininga Makerere High dyalya weewandegeya ya we namalira HSC tebyakutawaanyaamu nnyo okukyusa essomero ku last moment ate ogende kusomera eddala olumu abamusirabasi bagitambula bulala nebifanaganako bwe bityo byantawaanyiza ddala nnyo nnyo ne nkyejjusa naye nga sikyalina kyakkola ate era mu kiseera kyekimu nti byantawaanya mu kiseera kyekimu oba president mwe yaweerera political science ate nga nali mukola kwegamba nentawaanyizibwa mu byonna nti nalina okudroppinga political science nfune gye nnyigawo ate nga ne syllabus yeri yali ndala kwegamba era yo nga yo saagikola nnyo bulungi saagikola bulungi naye neŋŋumira awo ya kati bwe nvaawo ne njoyininga Makerere University ya nga tunagende Makerere bwetunambulamu bonna bonna obw'okusoma
chiwafu kakati wachiraba muko masomero wazanya ko katemba walimwa o participating mu sports walingo college nali netballer ne katemba saliyo dho katemba kale ngeri je nali nakola literature ngambo bakeka akajja kuba mukubera wo kwangenga maze S6 nayagala nnyo bana abana abazanyanga za hostel ebiseera ebyo walo hostel omuzanyogo Daniel Romala akiti Emmanuel sibakije ali nabalala bana yinagwagala ndoza ne kindetero okubyagala nnyo kati atera saga manti okujoininga bino because of that ne I had interest more interest oji pickinga kuva kubiwali olaba obango uli osobola ate nali siwulira nti sisobola naye nga mpulira bwe mba bakintuusizaamu nsobola okikola nali nga njagala nnyo ebyoluzungu nga mpulira bye bisinga okunkola era bye nagobereranga ebyo byalinga nawo NTV nga yeezanya TV z'Oluganda yaddawo byesi ate ebyo byemayikako ebyensi itaano kati ebyo nabigobereranga nnyo ne mbeera nga bwe kityo nti nayagala okusinziira kwako ka hostelo abo abantu be nasinganga okugoberera olwogenda ku university okola course nakola education soma kusomesa wayi wajeyagalira oba akuwa bubuyi je nali era nsobola ndowooza si je nali njagala naye nekanga je nsobola nali njagala lo naye nga byenfunye tebimpisaawo kati muzeeyi naŋŋamba nziremu ate nga ndaba okuddamu nabyo biwanvu kati ate okuddamu nga nina kuddamu S5 mpozi sasobola gimalako nali nze nina ekirwadde ky'amannyo amanyo gange gali tegannuma search naye gali nga gayero kati nga mpulira feeling a small mbana nengamba muzeyi wange kwa yali yantambuzaako muna banzi janjabe naye nga negagana nantwale South Africa bagatereze baba mwana muwala bingi ebikusitawanya ng'olina age mobeera ng'olaba tojja kusimayiringa ekintu kikukomako ng'omwana owobuwala watandika kifiiringa eno ng'oyambuse obakyalinga wakuva wansi wansi kyaliyo nga banvuma n'okunvuma naye nga nange mbavuma saakiwuliranga nnyo kuba banvuma nga mbavuma nga sikifaako nakiwulira nnyo eno waggulu olwo otandise embeera eri ogivuddemu ey'obuto otandise naawe okwewulira nti oli muwala ne ŋŋenda nga ndaba amannyo gange tegasaana naye mbeera nnyo ku muzeeyi bambi n'antambuza muno mu malwaliro naye ne tubulwa akola amannyo kuba kyali kya buzaali bulwadde buzaali ng'amannyo gaviira ddala wansi gama bino nga bano nti yali aswiti aa kati kyekyandeetera obuzibu ne bamugamba ntwali South Africa kati nali mu second year nansindika kwa otwalinayo brother wa fera na kati jali hatwibu nansindika bankole kumannyo biki byotayinza kwerabira aba umaye waliwo ebintu ebimu abaana abawabuwala gye bali eyo nga alina akantu katono nnyo we kati nenga kawulira kamukakkanya so washyalinga kuko naye osanga kisobola omugumya nagamba olaba nono naye yakiyitamu n'akivaamu olina experience gyotayinza kwerabira sirinaawo nnyo nti kuba obulamu bwange salaba nnyo nnaku your experience about ekyakuleetanga okukkakkanya ng'olunaku onogamba nnaku olwosisula nwerabira ekintu kyesobola kwerabira by the way talk about it nali nkyali muto mu primary nali ku Wobblings parents simanyi oba nayina lutwe oba kiki era ekintu ekyo simanyi abasomesa bakyeddeko gye bali nze nabeera ku ssomero nga n'omusango gwe sikoze gunkubirwa kibooko ne lwemba sisomye ne wabaawo nti baakoze ekintu nze gwe ba pinpointingayo nti ono yeyakikoze siryali ddalu kale eddalu nalina naye teryali lingi nnyo kuntuusa ku bintu kye bampisa mu bingi abasomesa beeyo by the way nti bampayirizanga nga ne lwemba sisomye nti kino fazati yakikoze because police ra ne police nayo kyekola baga amanti babika obukasimu ewandegeya muwandege yo muebera mu ne ba suspect bayo erega amugene mu ronde gundi no ne bagene bamukaza abadde we babitsa wazino simanyi kwa gamba kiri kyayitirira ate ku somero sakolanga nnyo ddalu eddalu nalikolanga waka naye ku somero nayino olutolo simanyi waliwo omwana tweyiikirizaamu katini ne balyoka bagamba ngambye ngenda mu yirasidi ebiseera nga tugenda nakutulira ddala P7 ne bampita ne bantwala ne ku poliisi nti ngenda kuyira mwana asidi naye nga ne asidi sikimanyi
nga si kweganga omuntu nti toli aware nti acid yakola kino. Aha, nali si kimanyi ne gufuka omusango munene wa headmaster ne tuvaawo twatuuka okugenda nga bino babuulira abaana mugenda genda gundi senior lady nangamba Faiza tukutadde genda ofumbirwe ate before nga waliwo abasomesa twalinanga Mr. Lutaya nga atambula eyo mu nkubo agamba ndaba mu nkubo n'abasajja simanyi kwegamba nga nze buli lukya banteekako ebintu nga sibimanyi ate nga njogera amazima nze nalwawo nnyo okulabankana naye n'eddalu naye eddalu lino erivuma erikola biki saalina ddalu mbalinzi naye essomero eryo lyanteekako embeera nti singa yali mwana nga yeetamwa nali njja kulekerawo okusoma era kino nkikubulira singa nabo bafuna omukisa ogundaba nti bampayiriza ate kibi kireetera omwana okwekyawa baali bakulina konsalwa oba baku mistaking for somebody else nze nsuubira kwegamba simanyi oba lwakuba twali bomu oba nga bazadde omanyi ebintu bino abantu bagenda ne bajja hatred ku bazadde baffe ne bagiteeka ku baana kati ngenda ne ngamba oba waalingawo oluusi empalana ezajjanga ku maama wange ate ne baziteeka ku nze kwegamba saamanya naye nga bampisa bubi nnyo era by the way siddanga nayo nanyiiga ne nkyawa essomero olw'embeera eyo gye bampisamu yali mbi kwali kuyamba kwa mukama ne ngamba nti mmazeeko okumanya bampisa bubi nti n'ebibuuzo ebiseera ebyo tetwalina index number nga tutuulira ku ssomero ddala naye nga buli kibuuzo kye mmala tebanzikiriza kudda ku ssomero nga nina kutuula ne nzira ewaka ne mmala ne nzirayo nga siyise ku ssomero naye nga amazima ga Katonda nga bye bannenyeza byonna sibimanyi bakutulugunya psychologically bantulugunya ate ne maama wange yali mukambwe nga ne bw'omugamba yamanyi ddala bye bakugamba obikola kubanga amanyi ddala oli ewaka aha kati nembeerawo mu mbeera nalina sisita wange era yangamba nga kasita ogenda kumalako kwegamba nagumirangaku oyo naye saalina muntu yambudaabuda era ekintu ekyo kinnuma nenzirawo ne ngamba yi naye bana abasomesa ne ngamba era nze sikyawuliriza nnyo abasomesa mbawuliriza naye omuzadde kyetaaga osooke nawo sitadi ng'omwana wo obulizeeko ne ku balala ddala bye bamugamba asula baleme kugamba kigambo tugende nakyo nga tulinayo kyogatta nga tulina kuba tenze ku ssomero bampayiriza nnyo ebyabalenzi ate bye ssaaliko kuba anyway sibanenya nti ebiseera ebyo nali njingi muse kati nga nakula bulungi nnyo nga ndi munene eno kwegamba bambi ndobuzoza nga bo balaba ndi mukulu ebiseera ebyo nga n'omusomesa atakisobola kunjagala kuba nali nakifanjagala nali nakula bulungi naye nga seefaako natandika kwefaako eyo ndowooza na mu siniya 4 nze ne mu siniya 1 siniya 2 seefaako kale oli kusema official tukyagira maaso n'emboozi kansubi nti olina by'opiikinzemu so far baako ky'oyigamu nga baanako naffe otubako kye twogeddeko osobola ogenda mu comment section naawe n'ojjulirizaako yes tufuna obudde netugenda ne tusomamuko mu comments waliwo kyonyinza okwogera ngaeri nyandi erabidde n'oteekamu nogamba saimu bakiyita bwe kiti ne tutambula bwe tutyo ate nga interview bwegenda masobera nga tetambula so bw'ogenda e South Africa ekyabatwala mwakifuna ekyatutwala twakifunira ddala nti bankolako bulungi nnyo naye baamala okunkolako ne ngamba muganda wange siddayo todda uganda sidda uganda nangamba ddayo malirize ne mugamba sidda uganda nze we ntuuse wano ntuuse kyeyanyamba yantwala nenkola diploma univesities eyo ya kyeyanyamba nenjikola nensigalayo nentandika obulamu so kakati eyo ekitegeeza nti omala okusoma wafuna mulimu oba watandika te kukola bibyo nafuna omulimu zote gwali nti guliawo nti gwamanyi naye nga nafuna omulimu nentandika bwe nti mpolampola essebo so life ya South Africa olwogimalamu bbanga kiira ki ekikujjayo nagibeeramu mwe nafunira munnange oyo n'asooka ate nanzunzaamuko netufulumamuko ate nantwala mu nsi ez'enjawulo kwegamba mwali balambuzi mwali batwali tetwali batwali sasach naye kwegamba ye emirimu gye gyali gya kampani nga zimutambuza zitambuliza Europe kati neŋŋendanga naye bwe bityo naye ekiseera ne kituuka ate nembeera nga
na mfunye olubuto katinga nino kusetolinga kugabanga ye eva beda bamuchusa kati setolinga ukitegeza kudda kukoma wolufunide na koma weno nangambo manyi kati nengamba ye kale nanga kwa kati nafu yatakati wakaugira nanga kati tulira daleri kasta enyumba batu wabuli kimu nenzira yo nentula bwento ne tutandika obulamu naye ne tukechisera nenko wayo Nenko yebweru eh South Africa eh ngolo cheki koya bikoya okwo okubere ebweru ngo yagale wa mwe ngolo sosoro ko obere ebweru mulira no anti kati tebanna tambula ne kati nze najigenda ko nga ebiye yo nabigenda ko ndi muto kati nze olaba na kati angamba tugende kwa kati ya settling ya dala mu America na ye okule okugenda yo pozo chalo chaze mun anti kati olaba ono tanaba na ye nange nagenda yo nga ndi muto nina nokundeka ku kamera nga ndi muto kwegamba byanta manalwayo kambuze manyi ebintu ebitera okubaawo Kampala wano tugenda ne tukola obulimu bwaffe ne Buganda buli omu we Buganda katulaba abaddeyo kasenta katono alwana kugenda kati mu kaseera ng'oli mu kuboarding olinnyanyonyi bwolaba munnayuganda avayo ofuna ekibuuzo ono ate bwembanga gyendaga gyava abadde ki what are some of those things omuntu ali ku mawanga byamisinga nga tali waka osooka omisinga abantu bo obeera homesick nnyo ate nze ekyannyamba nti saale saalina mwana eno naye ng'era ne be nalekayo baganda bange mbamba kwegambanga misinga okubeera mu bulamu bweri bwene Uganda emmere kale eri twabatisanga ng'ofunaafunayo amatooke go bwegati kweganga wabeerawo ababireeta ne mbiryako neera nga mpulira tebijja oba ne kwegamba eri baziyita nnyo stress zampitamu ne ngamba likakati nfaaki nga ndaba nabeerayo ne mpulira nga nzikuse nga wona ogamba nti kati kino ekintu kinzize okeyonakumwegala kubako munogo oyogana nenga tumuyina gye bali mwogera kuba zonna ensibambi ze omwami yoze yantambuzamu nga bannayuganda mwebali naye ng'owulira oyina ekitaliiwo nga toteredde munsizo nagi watamba bannayuganda manyi abantu babeere ne boogeraga buntu gaabwe bagaba bannayuganda woobalabira bubbi kituufu babbi manyi abantu babeera ne boogera ogera ebintu byabwe obubbi buti obubbi buti munnayuganda womulabira nga okasoma womanyira munnayuganda omutuufu nga bbi waali okubba kuno nze waliwo okubba ne mugenda ne mumenya ne mubba oba ne mmundu bwebwo obubbi bwotegeeza waliwo n'obwamagezi bwonna aha obwo bwebwo obubbi obuli ebweru bade manyi obwamaanyi nti obwo tebuliiyo naye buno obwobwongo ne wano weebuli tebulina we butali obwo bwo kintu kizale kyaffe kya wano Uganda kangame ndoza naba Nigeria gwe gwa mulimu gwa ari marokoze so bwongo ne mgane mu jigijigi jatali iyo byebyo kugamba bwongo bwawe kuba ne wano banji batubi ninga bwongo omanyi bintu ebyo byetaaga okugabanako n'abantu kasana tebalumanyi Luganda ba ababbibwa abatayiga obuzibu bwabwe buli Ludana daba South Africa ababbibwa abatabuuka kakati saimo tebasobola kubuka lwa nsonga gwe bakubba tebabbye mwana wo tebabbye muganda wo kati gwe kyebakumatiza kirala n'oli bajja muyita mu gundi ndala prosesi ndala kwegamba abaana bano bakyusakyusa enziba bongeramu ebisoko ate gwe babba ebiseera ebisinga beera desperate for something nti akaseera k'obaamu essaawa eyo ogamba oba ono yananyamba kati bakubba omanyi ogenda kuyambibwa kumbe obbibwa so sigamba nti bo tebadda mu magezi naye embeera kwe baba bali kati kangambe saime essaawa zino singa maama w'abaana anoba naye ng'owulira omwetaaga nnyo omugambye ogenze ewaabwe byonna biganye era ojja kunoonya mutuula kumpulira omuti ogukomyawo omukazi anobye omugomeza mu ssaawa bbiri oweta buwesi kyebagamba kyokolerako ogamba bano bagenda kunnyamba naye nga tekitegeeza nti oba tomanyi naye olw'okuba embeera eyo okuyagayaga eyo gy'obaamu yekuleetera okubbibwa ekyokubiri mala olundoozi tuwulira obuwulizi bagamba e South Africa abaliyo baavu nnyo ababbibwa babavaawa baavu nnyo nga bategeeza kibandibadde bajjayo ssente bagamba baavu kanneneebuuza ti gye baba zijjawa
abantu abaleyo sibavu kwale bonga abantu chenjinzo gamba sibakozi nenga bayina kwa bayina access yeula kati ya Simon ewe bato ina nengo sobolo gena ne weula bakwa interest rate endono Ate ne wabalemereddwa bayambibwako ne wabalemereddwa okusasula bayambibwako kwegamba bo mukama yabawa engeri gibafunamu ssente yanjawulo Wechayo gambye nze njagala kuddayo waka au nga omaze n'okuzaala Nali maze okuzaala ne ngamba kanzire yeeka Omwana olumuleseyo mu kyalo kyabwe South Africa gy'omuzaalidde Abaana nabaleeta nabaleeta kwega atenzi Bakiriza Hey bulungi nnyo ba Bali bato nabaleeta bato Bakiriza kuba bagamba ngenda kuddayo njala kuberako eri bitya bakiriza era tebalina buzibu kuba biwandiko by'omwana oba nabyo birth certificate buli kimu oba nakyo kye batayina the passports kuba bayita banatuuka myaka gifuna passports nenzija nembeerawo nabo wano oludata nakkiriza ye nebaliza mukama omwami oyo mwangu era simanyi nti ndiddamu okufuna omuntu kwegamba ndisinka n'omuntu ategeera ng'omwami oyo Sibu tafayo, his understanding. Ategeera. Kwegamba, omunyonyola n'ategeera. N'omugamba nze ndibwe nti this is my stand. Nagamba kale give it a try. Nkoyi kanjagala kugenda. Era nakati newe mukera ku makere mukaka kati njagala kuddeyo. Tayina buzi kwegamba what you want. Achikuwa choyagala. Olubotuke Kampala otuukidde wa kuba egwanga liwafuluma myaka gyani nge meka mukaka musanvu nana kumi. Twali mu kumi na. Kampala no gola abadduka speed kati aba mwabagende bweru mwabandi ku contract za myaka ebiri mugenda sanga makuba age wese Kampala addukira ku speed ebintu bichuka president yatanakiriza chuka olwotandikiddewa echenja ule ekyaliwo ffe twagenda nga bwe tudda sigamanti nabeerayo n'embeera eyo olwokuba nti omwami ono yalinanga obusobozi obanga ba ayine ebyogera twatambulanga era twajjanga nnyo Uganda najjanga bwe bitu kati twalina amaka so tekyali nti okomawo okusetolinga wantu w'oludde kubeera bali biseera ebisinga wadde obedde ojja nebiseera ebisinga okozesa kuzozze nazo bw'okomawo okusetolinga kitegeeza nti olina okutandika kati okuyiribwa okukola ssente wano w'okomyewo bwe kiri era bwe kyali byali bizibu natawaana nnyo zifa zisooka n'ezifa lwakuba nti mukama yali yannyamba omwami oyo yampanirira up to now talina buzibu era kwegamba ye waba muzadde mulungi akuza ekyejo ye aba akimanyi eva omuntu aliwo okulabirirwa era bwomugamba nti ebintu tebikola amanya nti era ayina kwegamba ye buvunaanyizibwa bwe amanyi nti omuntu ebintu biganye so yasigalanga akusupport up to now era amanyi nti ebintu byagaana kugamba bambi yakkiriza lekyawo ky'omugambye si bye binaawakalemu nti aa olimba si bwatyo era yagamba ye kale naye sikati siina naye kwata ezo ye muntu bwatyo so mu mwezi gye twogera it looks like kati bagita long distance relationship bagita co-parenting nange wano ndi confused by the way simanyi kyendi era nakati ngenda ngamba oba ndi single oba ndi married nange I'm confused by the way era nabo abatulaba nakutaasa wakati era nange ndi okay n'ebiriwo sina buzibu kati awo naye kati bagenda ke wa taata oba taata yanyana asanga bana tata yali nyanajja kuba badde tebannaba tukugira ayagala ye yali ayakyayagala abatwale lumu ne mugamba it is okay naye kabave mu primary ekyo twakikanyako ne mugamba kabasooke bave mu stage eno nga yakubalabirira bulabizi babeere nga besalirawo nga nawe tebamenya so bwotuke Kampala otandise okuyiyayiya oluyiyirizaawo era oyiya bikikati essaawa zino obedda watandikira wanatandikira era natandikira wa kiseka mspare of all things rach spare business yangu irwako tezilinga nyanya anti omwazi tandika anti ze nakulanyira nga bwegambye nalinga ndi awo nange nali setegeera bintu bwebityo bwebityo nga byensonze tosobola kungamba kola botiki ndabira ddala nga byakwemola ne muganda wange anokugamba nti mpaayo akakono mpaayo akagoni nga tokamanyi muganda naye sispeya naye simwangu naye nabiyiga olw'ensonga nti nalabanga byensobola nze nga nze walinako kulu saalinaako wawulyanga buulize nti basubula sipeya abagagga ate era nakyo saakirina naye nga ate saayinayo na muntu weewuunye
tutandi suutia. Kwa natula nengamba na ikatidala mulimuchi. Mm. Gwenyizo kulira kugwenda banti jalanja kumalako. Mm. Nenda bako kuhadwe ya kuwa nina yu sister wange. Nenga na yu ngamba. Ngandawa nsobula nenga ngamba. Nenga akanumbe spare. Nalisi inagwe manyiyo. Mm. Nengira nenonya ye chifu. Mm-hmm. Benabuza nukubuza bichi biemba nsubula. Nentandika nga nanyi ya. Amana abambule mtu kanubabuza chona asubula. Ah, sabu. Ugenda kuwa. Ogenda kuwa maduka. Amana mwana akuambulile mtu kanubuli. Nina benabuza bali ba maduka. Kwa nabagama njagala kusubula. Kwa nga unoga mtu nze kusubula na yemzi subula. Sibi manyi. Njagala kugumbuli de chitambula. Kwa gana briefing. Na ngambo ugenda kule wakonzi. Njagala kule damu na mwenyini mwachiseka. Katibambi nanyangu. Nanyangu irwa. Na teyampisa bubi. Mm. Ibwento we natandika. Tutune ku early days of your business nge tandise. Omoni biotunda tobi manyi. Ne prices nzo bato zimanyi. Biali bitia. Biali. Era kangambiri yali somero. Ntentu manyu mwana bwabaso mobote kambutesi. Wali musukulu fiziko. Aha. Nga ndi mukono na sente za bazadde chenalimu echo. Mm. Nga zote kamwira zezifa. Rent agenda. Kwa gamba nabera unevya. Na ina line sasuri ya sukulu fiziko yiga. Mm. Ntikati naiga. Chakula ila banga choku kutene gila business na uji gila dara? Jali miezi. Miezi. Nge ne tano. Nemba nga mbitege dat. Listi nga mpuri ya nti katibye ntunda mbimanyi. Bizi bisha wini mbusiness ya spare? Katikala ntili misolo. Misolo. Natine ba customer baki. Mbitika? Hey, tutika bitiki. Kasuga mge na mgara jine mjewe tutukoze sezane mbiteka mwoyi. Neda, walwe yo spare yo gubaito ebikadde. Mm. Sebi onze sibi ndi mbino ebipianti. Yada nari mbi yedete okuve China. Lwa kubanti katetu cha agenda. Mkola hadi mtu tunuzaji. Tukola online. Nibabi uweleza, nibabi tika, nime tutukako. Uzibu chitiketi ya bay. Tacha aligenda yu kuva COVID weyaji. Tebacha atukiriza agenda. Tebacha wakiza agenda China, yutuwa nagulao. Teba nagulao. Kati omuchaina yebi ya gade biya kuwa mugamba chino gendo kujo kubikemera kuwa debidala kugamba. Sile bata manji mzungu. Anti kati yonda tubigumi dera sente zifia umombera wetu. Anenga titu inachakula. Okay. Mm. Kari, ulikisa ima official. Ando za mabaga lukutani. Ule bantuwa vede yunga gama njagala kutukutani ka business. Nyanonya sente zange. Nyanonya tani ka business. Woyinzo kurecommending omuntu okuyingira spare ku experience joina. Nje sicha recommending abantu kwegamba akutwaliza amusicha yamba sina magezi gemba wa nakowa nakowa era sina muntu ambuza mugamba simanyi ndi mukowa okuba mutima mubi simubi saimo bali kutusa ku bituko ojja kwe chawo chawe kye kutamya abantu ba abantu tuyambi abantu bantu batutamiza embera kwegamba era wogamba nti muntu yandi kubuziza mugamba simanyi nange ntera nakati sinza bagamba nti koloti I can't. Nabi malebio. Ni waluwe ya soku gunae guwa wabuza kati guwonesha wafaba na jobuza. Muna wabuza balala. Na enze nganzi. Bina yamba kwenna koma. Kugamba bande itiro koma. Chechi bichizi bucheche. Ulicha inzo kukore chikuletiro muntu kwe chawa. Kukute kako duka guwa geno kujam business nga teririu. Ate checho kunte kake duka. Nti nina ne gwenda leta ne mutekira ko dala mu duka lyange ne mala ne ndi mulekera naye nga muwadde ne bya ino kugamba I gave her everything she needed. Mm. Ne tuka ne ngamba kaneso nyu abantu checho lwaki nuwa yabaleka weli ato yaleka makola nga abachapati ando wachapati chakola. Mm. akanda paketi yengano. Na aletao ne paket yeye na ajikanda. Atunda zizenga wazao wali, atunda zizenga wazao wali. Ogenda kutuka, muna inga, echepati lasiganyo tambulo bachichi. Tebako la weba, but people don't appreciate. Saima bantu tebasima. Muja from, nga bochegero mtu muja dedala, no mfula chari. Na ye, ate ya yonone rinyari. Ate nga bambi gota yambie. Ngola bila dala kuyira wo mubiri. Obona mwa abantu yamba. Mugano okutujja waliwe mwatu yambira. Okutuzza we tutuse. Kati gonda bila waliwe wampitira. Kati obwa wava ku wavu obuzima. Oleta omuntu nga olese muntu kukakasa olese omuntu yenga azze akaka sente ate ya munene nokusinga kugamba bwamale akulagira dala era nerinya nali ngaka oyitaina na chali. Taba kugamba na kuvuruga.
nanonye erinnya lye naye ng'alinoonyeza ku ggwe. Ate sijja gamba ku business nze bingi. Funye mbu nti we nali kyali mu byokubeera ebweru ngaoli agamba nti aliro omwana wange oba ntwala eyo experience ne ngifunako ne nfunako experience y'emirimu bino bye tukola era nze kati abantu abambuza kabe nti kuyingira aromatic nti njagala kuyingira mu kibiina sibimanyi era mbagamba sibimanyi simanyi we bayingira bakunafuya omutima nembimala era ekyo kyora abali eyo abayinza okundaba banenge temujja ne mumbuuza oba njagala kuyingira spare njagala kukola bino ze sina kyemmanyi muni ninga wende sina kyemmanyi omuntu yandiba yandiyeyisiza atya mu society eno erimu eyo gye tulimu eyo kwe recommendinga society gye tulimu eyo kwesika ku mukono olowooza omuntu yandiyeyisiza atya abantu nga mmwe muleme kwekyawa abantu basigale nga bayambibwa omuntu muno aba akulese nze waliwo abantu nga tetwagala bitiibwa ne tusigale nga tukolagana ne bwe mmala okutuusa lwaki onfuula omulabewo n'oddira bonsanze nabo ate n'obannyonnyola nga nze bwe ndi omubi n'onteekako ne bye sikoze kwegamba onfuula omubi eri abantu bingi bye ssaala kunnyonnyola naye ng'omuntu tulina ebiwundu ku mitima tuli bakoowusa imo ate nno nnyo agamba abaspeya mweroga nze sijja kwebala nnyo mu spare nti nze now I have a company nkola ebintu bingi not only spare kati ndooza bo beeroga omanyi mulimu abantu ngeye ng'atunulidde omulimu gumu naye nze ate si bwe ndi abakutunuulira ogumu nga ke kasuwa ke ye maama ye taata maama ye taata omulimu gwe kati abo munaye ndooza babikola naye kati nze mukama yannyamba nti nze ntetenkanya watetenkanya wakola kampani ekola ki nakola kampani eri awo bagiyita The Legends Enterprises Limited tukola tudilinga mu spare parts nina motel tulina accommodation tukola outside catering tukola bino entertainment nti oba oyagala kuleetera bidongo ku mukolo kuleetera batimbi kwegamba mulimu ebintu ebyenjawulo obutebe nti oyagala kupangisa butebe embeera bwetyo ebyo byonna tubikola gwe atayinza kuzigira naye kati ffe abayiribyeko ebweru omuntu tolina ky'otasobola kasita oba okoze kampani bw'omala ogiregisitalinga n'owaayo nti ekola kino era ofuna abakyagala n'omanya nti kati kino nja kukwatagana ne gundi tukikole kati oyinza okuba ne bangamba nti twagala ba kamera nezijja ewo Simon ne kugamba tulina omukolo tugenda kugira kamera oziyina nti zireete bwesiti nga tugeragana ssente n'ofuna nange nenfuna bikola lwaki tebikola bikolera ddala ddala emirimu tugifuna kubanze kati ngira KCCA ebiseera ebisinga empa emirimu ddala okufumba ne spare nengisupplyinga ya sigeza gwe wali wavaawo wali ow'okukwata ebintu mbiteeke mu dduuka gwe n'obeeranga agency supplying ebintu buli walowooza ku bintu ebiri authentic ajjawuwo bajjawa kale nakati era weebiri nti ntunda ekimu ekimu ate n'eri mu KCCA baabaagala bye balina bye baagala era babiŋŋamba nabo ne mbawa nti mba situnuulidde bano bokka ba mu katale aa mbaako ewalala ate we ntunuulidde abakyala batira okumatira amangu yes gye bali embaggubaggwa batamatira mangu naye gye bamatira amangu wafuna wajja akakadde wajja obukadde obubiri asobola okulabirira abaana asobola okwegulirayo akamotoka n'akomaawo biki ebisinga okusindika okusigala ng'okyayiya n'odda mu events n'okola bino n'okola bino ndi mukyala ayagala ebintu eby'ebbeeyi kati ŋŋenda nentunamu neŋŋamba bwe naatulaniya n'abimpa nze mwennyini nina okwekolera ate engeri gye nnabeera ebyo bye natambula ennyo ffe tetukyaliko nti mukazi na musajja tebikyaliwo kwegamba ogenda okulaba nga bewalaba nga bakazi naye ng'ate baafuuka basajja kwegamba n'obeera inspired n'ogamba nti aa bwe baba kisobola nange nkisobola as far as business is concerned weeraba wa mu nsonga za bizinesi wandyagadde ensi ekwogereko ki nga mu layini zowa bizinesi n'okukola nandyagadde era bandikogonizing bagambe nti omukyala oyo ye yatandikawo oba kino kati kikyo kikuze ebintu bwe bityo era ngawo omuntu wamanya bw'okimanyi omuntu bagambe nti eyo gundi eryawo ekolera eryo erikola kino lya mukyala gundi nga si byatwakoba okulira abaami bokka nga mwe mukola ebintu ate nga naffe abakyala tusobola akwa gye mukomye okufuna ssente obufumbo gye mukomye obwesamba valyu yaabwe egenze egwa kituufu kituufu kubamu naye ate si ku nze kuba ebyo bintu bibiri byanjawulo ani anaakugambako ng'osobola okwegulira emmotoka
Ana na kugamba kongo lugoyo solo dwegulira. Mvali kati musaje abaye na mugaso. Kati ndo kankubulire. Nze omuntu asobola no kunvumanga musaje nankuba ne motunuli. Atenga just nze chemayinti bibiri byanjawulo. Ko bizirizi basente biki bidala. Ne kino kirala. Sibina we bikwataganira. Yena nga nagamba ebintu tebikwatagana. Katulo filimu. What would that human or anger as a church or what and the cardio? Film Tandy County, the director and the valley was Zenga about no location. Never jack location, young, we try to indicate a naming the film. Jack location, if another jack location is a fair over Sabida, Bafu, Bafu, Kiramikuano Joe. How we Bafu Kiramikuano Jang? Nti Nangan name for no interest. Bali byali byakuzanyirawo bikibwe ekyo kati nefuna interesting ngomuntu nenga nange nsobola ogezaako nibanga mba osuede kobanga ayo basobola nayo gezaako nenga akangezeeko nagenda okulaba nga nkikuba nasobola ekyo kijja ekyeza what our woso ko bala banga bazanya loso ko funa ekirowozo ndo nasoko funa ekirowozo sachirina ngomuntu ntendi ayo ndaba filimu njagala nnyonza nye a sachirina nnyo nti nali ntunuli ate bisere ebyo natambulanga nnyo nga subira nti nsobola okutula mbere n'obuddo obubeera kufuga obuzannya firimu nti neetalanga nnyo ebweru nali nkomeddewo ddala wano naye ng'ate ebiseera ebyo nali nnyanga ng'ono gy'abeera gye ŋŋenda bikikwegamba nga seeraba nnyo mu kuzannya firimu ate we mmala okiyingira olwo ne ŋŋamba akati kansala ontandika okutuula ne nsigaza nga genda kusuubula nakutuula ng'ate ebyokgenda eri ew'omwami neetandika okgenda nga mbyesalako olaba era mu byonna ekisuubula okuleseewo Ayo mwami olede ate kati yaliko oyo omanyi galanti wange yes. Ate wani ye wali analagawa wange kati wani waliwo abantu obeera kati ngeawe nali ebiseeri nga mmanyi nti ate ye muntu nga wayagalidde wajjira era ne muga anze sikyaddamu kutambula wonna wange oyagala ojja kujja kati ekyo ne mbeera nga tekikyammenya ye film ya zikiriza film ngamba baina bya tugambe yo batugamba mugalira mwe Ismail mwe bikira mu blangiti ekibira mu blangiti Ismail atwakula fulani nigira atwaba abantu be kisinga akati mtu wagali agenda zanya film chine ngerige chikaluba cheche na soso kuganti omwami oyo wanjawulo era abasinga abatumanyize bulwemba deko naye bagamba ndamuloga nenga yenga omuntu bamukuza Altegera chotayinza na kunya. Mwebamuza yatalowoza ku bintu bya bulabe eri mukyala we. No. Ye muntu akuleka gwe nolaba gwe kwegango omuntu taku woberawo bana bakugira nayitirira. Ne akuwo omukisa. No kigeza ko no kiraba. Oba kikuyisaawo. Sigama nti abatakwagala. Kubera gamba bulungi na gamba gwe olaba nchina akugira. Ate kakati nze tabira nange. Ne bwana azingana nga njagala kola byenkoze era byonna byonna yabingana na yabingambako. Nze yamanya ne bwana gato ojja kukiriza. Sekyo. Azina kuzumuli bampu. Sekyo. Kuba ekyo kungama nti njagana era nali nsobola mu convincinga nandeka. Na ye muntu agamba nti oli muntu mukuru kola decision ngo omuntu omukuru. Kugam so sigama nti akufuge. Era yanga ngamba nyoze siri muzaddewo. Muzaddewo yayina okufuga yayina okuteeka kama teka nze nkulaba nkulaga kitufu na kifu oli mukulu munnange nkulaga nti kinyinza obbe kifu ne salawo era yangamba nti gw'owulira obyagala ko nze njagala gezaako nanga boyagala gezaako kikole bwe kinaba kikoledde ozanye obinaba biganye ng'obireka ate nze nina obuzibu olwo n'okola project kinaki paka tutuukidde ku best friend naliko muntu nnonsi k'ebisebuka nagirimuko katono twa nakola Amira walweri awo yose era nayo najirimu katono njera bide ne nkola gundi kali ya magwa neno best friend, So far reception ebadde tia era film kijo wazanya no garment abantu nga bandi sivinga bulungi ya kali ya magwa eyo nawuliranga nti ya kuba yo nazanyanga mchala mukuru owa Francis omusirise aha yo ya nawulira ddala nga abantu bambi banjagadde so far
Olugendo olw'otambudde mu movies weeraba wa biki by'osuubira by'olowooza nti abantu bye batannakulabamu bye balina okulabamu? Neerabanga I'll be a superstar bwe ndowooza. Ekirala bingi bye batannalaba kuba sinnaba kuzannyako ku characters ez'enjawulo. Abasinga bamanyidde by the way yabusirise nti mukyala mukakamu kuba gye nazannya ate ne mu mbeera zange eza bulijjo mbeera mukakamu. Era tebamanyi nakumanya nti nanayo side endala gye nnyinza okuba. Kale ebigambo biyinza okuba nga bisembayidde naddala bafollowa bo abaani agadde okungobya bayinza okusanga ebifaananako bwe bityo. Abalabi baffe mwenna, bafaani bange mwenna, mweyongere okungoberera mumpagire njja kubawa ekisinga obulungi. Abo bonna bonna abanjagala musobola okujja ku peegi zange. Ninayo peegi eyo ya BFIMA. Jeri ndi ku TikTok wonna buli wamu nsanga onewe mba muze ku offices zaffe eza romantic era musobola okunfuna. Naye nga njagala nnyo mungoberere n'abatannangoberera. Namwe mwongere mungoberere atera munjagale. Yes. Kale emboozi y'omuntu eyinza obutaggwayo naye of course tugenda ne tujubulamuko ebimu ne tunyumyamuko n'oyongera okuba nga ate omutegeera. Kale tulinde mu bundi endala zonna zetunasobola okuba nga tumufunamu mu casting gye banasobola okuba nga bamukasitinga n'awalala wonna. Omulabamu gendako n'oteekayo kalaikiko n'oteekayo ka commentiko okwongera okubeera nga tupromotinga movie industry ye Uganda. Sigenda nze kususano nzikiriza nkusiibule. Ssebo neyanza neyanzeege Saimo official n'abalabi byaffe mwenna mwenna abatulaba mwebale nnyo musubscribinge tusobole okuba nga ate ekintu kitambula kibeere ku muzuuli. Kale mbeere bulungi Katonda bankuumire.